kakati no n'ekivvulu kino kyabaddemu ebirumira eno ku sayidi yange naye ng'ate abantu bali betugenda okukolera tebalina musango era tebamanyi n'oyo omukyala nti Hajati Bigi nti yategese wabula Sebatta atutegekedde ekivvulu ku Serena kale nabadde nteekwa okubikwatamu n'obwegendereza katono obulumi bwange mbuse ku bbali wabula nebaza Mukama Katonda nti yannyambye nenfuna amaanyi bw'aba omunyimbi omulala teyandifunye n'amaanyi gagira ki gayimba naye nekyewunyiza era nkyebaliza Katonda wampa omwoyo omugumiikiriza weebale Mukama sente ze batusaba tebazisaanidde abayimbi 75% ebitundu 7 ku buli 10 abayimbi be Uganda kino mukikwate bulungi sente ze basaba size bagwanidde weebale mu bivulu era bye babanga ddala Fred Sebatta agamba abanja balance njagala ombuulire gwe osobola okuwa Fred Sebatta millions 7 ze bamuwa njagala tugende mpolampola kadima osobola zikwata noziwa Sebatta naye promota yakwala oyo mukyala ali mabanja n'ebivulu ebiwumudde ofuna bulungi Fred Sebatta nje mpanye ekitiibwa ba legend music industry Uganda mpanye ekitiibwa Moses Matovu wa Frigo Moses Matovu wa Frigo ekigambo kitakikyusa talya kigambo wagamba nti Abilix kino ne kino kyenda musavu kiki bakamuwaako community bamuwaako community 9 million 9 ngenzako kulaga Segawa njagala ekakategeere ebizibu ba promoter byemuyitamu wali tuli ba local investor oteeka abantu sente nga tumanyi kyogenda kujjamu era eggwanga lino limanyi omugaso gwa promoter nti ku economy y'eggwanga buli ba promoter libategeka gavumenti eyingiza sente ekiro kyonna kyonna bivulu biba mabala gonna gateekebwamu ba promoter agasinga nenanyi nekifo bategeka abafuuse promoter aba artist 97 mu Uganda nakusaba million nakusaba 2 nakusaba 3 abasinga sente ezo tebazisaana era okulwana ennyo kubafunamu sente gwe promoter olina kukozesa sikiruzo bukugu okulaba nga ofuna amagoba sente ezo zikama ne zivaamu amagoba settlement gyokozesa omuyimbi wetumufunira nti muyimbi wa amaanyi ye muyimbi nga boolaba King Sahanga ategese lugogo n'omuteeka millions 8 n'ofuna millions 12 nkwa kyakulabirako oye muyimbi abasaanidde okuwa ensimbi naye abayimbi bano boolaba bagamba ffe ba promoter tuli babbi betubanga tuli babbi nga tubafunamu sente mwe lwaki bivute mubyetegekera nimufuna amagoba getufuna ate nga tebasobola byetegekera mutugamba tuli babbi tuli banyunyunsi bibi tedi ba promoter bayimbi batono nnyo ajja ku radio n'agamba naye ba promoter muli bazira tedi abatendereza nze nanoonya nze nalingenda okutegeka concert ya Sebatta Fred Sebatta muwanye ekitiibwa naye waliwo otuuka ekiseera ng'olina okumwatulira yatula Fred Sebatta ekitiibwa kisinga kulabikira mu nnyimba ze ekitiibwa kya Fred Sebatta kirabikira nnyo ng'ayimba owulira wali tekirabika mpulirizaako mpulira waziika aŋŋamba Fred Sebatta nze promoter kyasinza okukola naye ebivulu ebyabeeramu abantu abangi era namaliriza ebisinga sifunye sente ng'enkola ennungi ng'enkola entuufu azikumpanyiza nakola naye ekivulu kyalinza 1999 nali nzigulawo Namboole Namboole oyo si Fred Sebatta kuva dda siye muntu gwosobola okuwa sente okuva dda nga muntu wa percentage yali ku 15% ebiseera yali ku 15% Namboole 15% nze nzijukira sente ezasooka okukolebwa nga kyali kivulu anasinga nakituuma anasinga ofonomu yakwatira goolo Sebatta yali omu ku bayimbi abaalimu
ekisaawe ky'enambole kya 15%. Ne 15% ku ssente zonna ezikoze eki ezizze. kakati Fred Sebatta ab'ekisaawe basobola okujjako 15%. Oba ofunye obukadde 10 oba ogenda 15. Webale nnyo kuba njuga twakola myuzi 68 za 1999 ozimanyi. Ekituufu. Fred Sebatta ab'ekisaawe bamala okujjako 15% n'alyoka yajjako. Kakati ye yali ayagala eziyingidde zonna kwaba akola ki? Sebatta n'anyiiga n'agenda ku stage n'ayimba ennyimba 2 ng'azimbye omutima. Ninga ne mugamba neddala ku bantu bano kwezi biseera ebyo Kafeero ne Sebatta nga bye baliko. Yayimba ennyimba 2 n'ava ku stage nga yina zimba omutima yalabika. Ne mugamba ddala lwaki oyimba ennyimba 2? Mbadde nja kulekera abaana bato naye nga gwali mutima mubi. Ne tuvaawo ne tutegeka n'asinga Kafeero ne Sebatta na Kivubo. Juke yali kuba ku 25%. Nga jukira ne sente yazo. Yo percentage. Kuva ddanga wa percentage. Neno big yabadde percentage. Kugira ngenda kuzimbira Sebatta omutegeere. Fred Sebatta twafuna abantu zali 15. Twafuna abantu millions 6 baba abantu bameka mutwalo gumu 12. Olukumi lw'engeri gye lwabula gye saategeera. Ate nga jukira ebiseera nga wakitiibwa toyina b'omutabukira. Eyo Fred Sebatta awe 10 n'alibba. Ne tutegeka ekivulu kitwagamba nti 10 erabika ejja yali 12 tuyingidde ekivulu kye kimu ku kivulu ekyasinze okubeeramu abantu mu mwakituma mutya Ebbinu Makeke. Yaliwa nakivubo kyali mu Lubiri Mengo. Biseera ebyo nga motoka z'empaka zisookawo. Era ekyo ekivulu lwakataka kyekivulu kyesooka okuvugamu motoka z'empaka yavuga motoka ya Sergeant Lule. Abagamba aba radio bagenda kuvuga. Nalika kunganya sente ku miryango jukire nga atwala 25%. Nalika ne sente zange which number. Tunoonya Sebatta nitumunonya yazireeta tugenda okuzibala nga zonna okuzireeta nga zonna za bitundu ng'emiliyoni asibye 7 asibye 6. Oyo Fred Sebatta. Fred Sebatta nga bw'omupangisa. Fred Sebatta wali muyimbi yafunye sente nga Fred Sebatta music industry. Yakwatanga briefcase n'ava Masaka nga sente zijjudde mu bbuutu. Kuva dda nga Erwabenge ku Mande, Mateete ku Lwokubiri, ku Lwokusatu Erukaya, ku Lwokutaano mu Nnyendo, ku Lwomukaaga Kyotera. Abo bonna nga sente yasasula abakozi bonna babeeranga. Weebale nnyo. Fred Sebatta sente zino nazikuŋŋaanya. Manyi omuntu tebamubuuza waawe yateeka sente. Kubanga ayinza okuba nga yazifuna n'amaana galya mu nnyumba n'azookya. Kuzikwata n'amala n'azigaba. Fred Sebatta mu music industry akoze buli kika kya ssente. Naye omukulu Fred Sebatta ekigambo ekituufu omululu gwamusukka. Ng'omulaba ng'atakuta. Omusajja takuta ayina omululu okumufunamu ssente osiitaana. Omwana n'asalawo eyo ina kyo twagisala abantu genda gitegeka. Omwana muwala neyewola ssente n'ategeka Fred Sebatta. Bakkaanya milioni 10 mu 3. Nze naweereza email Jeno Maina yebambi ayamba abantu natuka ekiseera n'akoowa. Ayambye music industry ministry za government zikola Jeno yakafiiramu Jeno Salim Salem. Nga bakyagadde emiryango ku lunaku lwa Serena. Fred Sebatta ng'alemedde ku popopo nga sigenda kuyimba nga tebamazeeyo ssente zange milioni 9 yali milioni 9 bali ba mwaka 2 ku 10 osigala meka 9 omusajja yali badde agamba nti bantegese banzisiza mu bantu ngenda kuddamu bankoleze nkole kintambule. Jeno Salim Saleh yataasa big ku ssaawa esembayo ng'ali mu kaaba ku Serena miryango migale ng'ayagala milioni 9. Jeno n'aweereza milioni 10. Promota teyali akwata omunigo nnusu n'akwata milioni 5 n'akola vidiyo. Anti oyo ne vidiyo Sebatta ne vidiyo asobola gyegala mu ddoboozi. Anti Sebatta kugamba ekitiibwa kye kirabikira mu kuyimba. Sebatta ngo 1 on 1 tagala kuba nga mutyoboola si mwerufu n'akatono
n'akwata million za 5 n'agenda ku stage bakwata million za 2 ne bagawa Steve Gini n'ateekako ebyuma waliwo million zinga 7.5 ne zigenda ku Serena ebyokulya waliwo n'abaali babanja awo bamukola n'okumukwata big ababanja bamanerenda kuba ye life wa promoter gitutambuliramu lwa Sebatta million 10 big event yakwata kwa domino gonnusu Serena n'ayimba bulungi nnyo ne bagende mukono n'asala era aganye genda ku stage bamuwa million 5 n'ayimba n'agende Masaka n'asala onfuna bulungi nkufuna endagaano si Kurani n'ekituufu si Bayibuli nti tebikyuka endagaano ekyuka olw'embeera ebaawo embeera ebeera weebalanga nnyo okubeera n'omuntu atalina buntu bulamu tokolagananga naye mu bulamu nga woza nedda sebo wasayininga endagaano egamba ki endagaano si Kurani obuntu bulamu bwetaagisa mu buli kimu tokolagananga n'omuntu ataswala tokolagananga n'omuntu atalina buntu bulamu atalina kisa mbalamusisa kalima ne mukulu Abbey yenze zaina katono nnyo mponzika ekintu kya Fred Sebatta omukazi ali mu mabanja ga million 18 big event yawumudde n'ebivulu lwa Fred Sebatta Fred Sebatta ekinene nnyo yawaako bakubi ba bidongo abamukubira tiyasasanya wadde million 10 ne suit bamugulira Fred Sebatta manyi aba bayimbi balina akamanyiiro mbolokuba balina fiva mu bantu bebavaayo promota yanzibye mbonga abantu bagamba bane ba promota babbi ne bana Uganda bategeera abayimbi abasinga babi ye muntu akupangisa ekivu naga kikusale omuyimbi omupangisa naga n'okuwa drop naga n'okupostinga ku pages enti banage gendi nga togo otegese